muntu wabulijjo mwebale nnyo mwebalire ddala okuba nga kwemuli sebo president w'ekibiina kiri mpitusanse okulaba era nja kukusaba obuzi ku bantu sebo ne yazambalamusizaako nnyo basebo ne banyabo muzikiriza nsooka obeetondera olw'okutuuka ekikerezi nzize nno nyumba mu mmotoka bagamba kalima olaba ekizibu kye tubeera n'amakubo amabi kuba lyona lyona liringa ennimiro nti woplanning dde okugendera olina ogenderao eddakiika 15 ogenderawo saawa namba naye ekyo obiraba gwe tobiraba twakuma okusinkana nga tuli eri wansi tuzze mukusinkana nga tuli wano wano wapya walungi mwebale kukulaakulana katusabe mugende maaso nga mukulaakulana era mugende maaso nga mutukyaza omanyi tetutera kufuna mukisa kukyazibwa ku radio stations oba ku tv stations olw'okubanga amazima ge twogera abo abali mu buyinza batya nnyo abantu okugawulira tutera nnyo okwesa emitimbagano naye mwebale kusigala nga mukyatukyaza mbadde wano nga ngoberera ebigenda mu maaso ku kitebe mirimu mugyebale mwebale namutuwagira si so far as per now biyimiridde bitya mwe NUP tutambula mu NUP emirimu gitambula egy'ekibiina eky'ebyobufuzi mba njagala nnyo bwe nfuna omukisa nga guno neme kwogera ku bya NUP byokka kuba NUP kibiina kya byabufuzi ate ffe tetuli kibiina kya byabufuzi no tuli people power movement tuli bannankyukakyuka fenna si fenna nti tugwera mu NUP NUP twagitandika nga tusemberedde akalulu ka 2022 mugumu twagigulawo emyezi oba ebiri oba esatu nga tugenda mu kalulu NUP political wing electoral platform ey'abakulembeze nti twagala abakulembeze abali fomo abagenda okulembera Uganda oba okutembeeta oba okandolinga eno ekyukakyuka naye si bwe twatandika twatandika nga bannayuganda abannamawulire bakinyoozi abayimbi abalooya abainjiniya bonna abaagala enkyukakyuka n'okunona eggwanga lyaffe era ne tukitambuza bwetyo naye kubanga amateeka gatulagira nti enkyukakyuka erina okuba democratic so ne tugamba let's give a shot at democracy ng'okutandikawo NUP na NUP etambula bulungi nnyo n'enkyukakyuka yonna okutwalira wamu etambula bulungi njagala njogere ku lwa nkyukakyuka leero si ku lwa NUP kuba bwe njogera ku lwa NUP dokita batuwa olusooka mba simukiikiridde dokita besige mba simukiikiridde n'abalala naye bwe njogera ku lwa people power oba ku lw'enkyukakyuka bonna mba mbakiikiridde oluusi bwe mbadde njagadde akensoosa okuyingira keno mu kibiina nti kubanga ekibiina kino kiteekateeka abantu bagenda okuddukanya eggwanga y'ensonga lwaki mba njagala ebyayo tubitegeere kubanga bwe tubitegeera tuba tutegedde ebigenda maaso muki bwewaawo sebo just mbadde saaga tweremitinge ku kibiina naye sebo ndi musanyufu nabyo byogerako njagala tutandikire wano kubanga tulaba wasigaddeyo akabanga mpawo wekaaga okuyingira mu kalulu ka 2026 president Kyagulanyi mweteeseteese kyenkana ki nga NUP tolaba era bwe buzibu obwo buli wonziza mu NUP obonziza mu byakalulu kulonda ani kwemuleetanga NUP ani kansala ani ki ekitali kikyamu kuba nti nkulembera kibiina kya byabufuzi naye ebikulu byensinga okwagala okwogerako byebyokugyako Museveni tukoze tutya tulina kusala amagezi ki ani alina okuzanya paati ki wagwe mulamu omukulu tetusobola kwerimba mbu kati kino kibiina kya byabufuzi munyogere ku lw'ekibiina ky'ebyobufuzi kuba tewali na bibiina byabobufuzi wano mu Uganda ontegeera kye ŋŋamba singa byaliwo banditukiriza okuregisteringa people power ne baatulemesa okuregisteringa people power nfuna bulungi Museveni nakwesa balamu balamu n'agenda n'agamba people power kubanga yali ekutta omuliro nabagamba balamu awandisiza erinnya eryo ng'ekibiina ky'abakadde nfuna bulungi ne tugenda okwagalira okuwandisa ekibiina eky'obufuzi ne batulemesa era NUP ojjukira twagifuna nga tukozesa amagezi ate malala aganjawulo agasusse ku ga bulijjo era ne tubagamba nti eno tukikozeseza kubanga tugenda kwesimbawo nga bwe tusobola okukozesa amagezi amalala gonna mu bulungi ne mu bubi okulaba nga tujjako Museveni so buli wonziza mbu ate mu NUP mbu ate kati mugenda kwesimbawo oba otureducinga oba otuuza ku kalenda ya Museveni muganda waffe ensi yaffe eri mu buwambe ne bano boolaba nti simanyi politiko bapati byakibbi atufuga mubbi n'abo okumala ebbanga ddene
abali batsibye chikokolo maso ngatuluza ibamulwanyisa nabo babbi mfuna bulungi kufuna bulungi kogamba the whole system is rigged fitwas tukanga bana Uganda ngatwaga tubikube biike era kati otandi sokolaba dictator abadde atambuza ebintu bye ngaina parliament ye wali nasika eno ono opposition nakola kina akola kina akola agenda okulaba ngekubanga kyali kimulimu abuli abajagwa agwagula gil president ne bagula no leader of opposition ne bamugula omaze kujayo batagulibwa bafe bazjoero senyo nyine kamfukire kizibwa kalenzi ne bagamba kakokezo kulaba ko isa political parties no tumanyi dp opposition mawo byakola chonga mbato bitobira ngoberera So don't reduce our conversation to just political parties kubanga banji bolwa banga opposition ninga chiwani iruzo biraba kati mulimu gwaffe kubajja ko mask musobolo birabanga bubiri jaganya buli wenfuno mukisa okubera kumpeo bana Uganda zemba gulirewo kateni eyo byobufuze ngabo bibiraba yensonga je twajja eyatuleta mu nsonga zino ku drawing abana Uganda bonna bonna to show them the truth yes sir. Okay oyina ko konyi kuno gamanti nze ogwange gwa kubabikula waliwo ne betwali tumanyi nti bali kuluda avuganya government naye mu kisera kino bakozesa yes lwaki ogambye bwotyo ngambi bwo tewala byekyabadde eggulu nti first of all Museveni awambye ensi yaffe kankuzeko emabega yes. mu 1986 najifugira ku mudumu gw'emmundu ne bagamba tukolekta ne batekawo a fallacy of democracy tuwabeerawo kulonda naye manye ekibeerawo buli myaka etaano mpaka ewajja abasajja nga ba Dr. Kizza Besigye n'amukankanya era nze I respect Dr. Besigye naye ate ne musaasira on the other side kwa musajja yabeerawo ngawo nga bisanya n'akasajja omanye okulonda n'akasajja ne kakubba n'ogamba kanzibye kale gine emyaka etaano naye kansindikayo bakyali bange bakacyankalanye gine emyaka etaano nga bwe kanafuwa nkomewo gw'osindikayo gubagula gw'osindikayo gubagula so the same thing happens until we all come to realization ti umanyi kyetu inokola kwe kujjawo na kyemalira yawamba ensi parliament bakiwamba ekooti baziwamba buli kitongole kyonna kyonna bakiwamba so my point here is with this system newankubadde ka electoral system kebaateekawo nti waliwo a fallacy of democracy okay ogambye bya democracy bya kulonda kale newankubadde alowooza riggins the political class abaguze bonabona fene tuyita abayaye netuita aba boda boda netugende ye busoga wansi netubagamba abaye muje kubanga twaina connection na abantu uja kwekendeleza anti ba political class bona either bali baba tisiza ba wanganguse obaba basi yes so netuja okugula abantu amaso tukwesa ako ka window akatono akaliwo ntikale byakulonda tie twesimbyeo ugenugula batanze kuchusa amateka akati wali kuba campaign akati covid akati bakoze echi until today so onakulwa lero yes. bakozesa abo bitubadde tumanyi nti ba opposition naye nga mazima matufu bakola regime era bo putinga to a test bafeiringa onakulwa lero kubanga Museveni yali talabanga ko kulonda nga kwa 2021 wali olabye ko zi drone paka 2021 wali olabye ko ekita abantu ekiri massive nga paka 2021 bana Uganda bali basitukiddemu yensonga lwaki baleta problem ezo zonna so oluvanyuma lwekyo ayagala kujjawo kulonda bino byenkugamba ojabiraba ayagala kujjawo kulonda naye nga atakozesa opposition yabo benyini balete teka wabadde opposition nga okay muyiro buyinza okulonda omukulembeza abakulembera ngeteka weligamba jawo ekibiina ekinaba kisinza babaka kikijjo kulonda opposition timudde eno ngekibiina nga bwe mukiriziganya ne mulonda era abaddenga balondebwa nga baagula paka NUP weze NUP weze ne tumwanya obuzibu kati ayagala yaba abalonda atya mwami rumu owe mityana olunaku lwaleero alese ekiteeso ng'ayagala ababaka ba parliament mbu abali mu opposition be baba balonda leader of opposition so Museveni abayagala akulondere Prime Minister akulonde ne leader of opposition kwegamba parliament ebirenga rubber stamp ngabo yes. ebera kitegeza kyekyo tiba bufuse bwa kabaka wobadde ino kuyito okutuusa eddoboozi lyo kwe kulonda omubaka oyo naye ng'omubaka oyo tebasobola mmusirisa
kubabu wabida leader of opposition abaso bolo kukira yes. Bala atibu kukira wala vya nita mongo nga magamba kwa kaima shut up we shut up watu wakula paka tiwa ule seyo uli kichwa ambaye ya joiro senyonyi yesonga la choche la manga chini wechi so bageza ako kuwamba completely and if that happens wana Uganda wana kilizecho ni chivirao mbabuli langa tuli wano kupale FM bagenda kutuke chisera bajeo no kulonda bagenda kutuke chisera bajeo kulonda president nga bamulondira mu parliament baje kutuke chisera bagamba te bitandika mpola mpola olabye gana manga gaba arabu muntu aba awamba nakola presidential monarch temwefula temuchiraba temusebina geza ko kuchusa Uganda jifona kwa kabaka bwe kuza kwa mutabani we no muzukuru temwefula temuchiraba temwefula temuchiraba anti mu Uganda bajifola family rule temuseveni president mukazi weli ya dete yasoma ye minister we byenjigiriza mu Uganda we wa detaji tegera na ye ya controlling budget ya singa salimu sale tibaganda babalala basodo bibakulira ebirombe timutabani we mukodomi we ya linga akulira esige damuzi ni wakubade bajijika oba nubowinyi do nti it is a family rule echenaku nti bako isabantu wafe one about opposition echokubiri ate chirumanyo anonyayo bayagalo kudiscreditinga Guluza nsobyo kulaba nti abantu bebakozesa ebintu binne binne byensonyi baba wano. Genda kumbulanga. Kanzi jikatono.